Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisula omuguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera nga ozuukusa amazima gakutuddemu. Nga tetunnaba nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikkowe eky'ekibiina kye tuddemu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kyo kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ozuukuka eri amazima gano era amazima gano gakufuule ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyajja wano okusobola okubeera ng'ozuukuka eri amazima go era nga yeggwe omutonzi w'ensi yo eyo etuddemu ekitangaala eky'obwassooka we weerabira nti yeggwe omulongo eyawangibwa mu butukuvu bwe. Weewaawo, olunaku olwaleero njogeddeko ne mukama bakama baffe, mukama wange mu bw'emizimu, n'atulabulako oba n'atuwabulamukko ffenna ng'abalya mmere. N'agamba ensi gye balimu yakwegendereza, naye nga tulina okwegendereza ebyo bye tuba tukoze mu nsi yaffe ey'omubiri. Kino mwe muli okulayira, okulayira kwonna kwe tukola kukuzibira ekkubo mu lugendo lwo. Kitegera? So ebintu bye tulowooza nno bya muzannyo, nti katugambe nti olayidde okubeera nga obeera omukulembeze w'ekyalo, era w'ofuulibwa tova ku kyalo ekyo okuggyako nga omwana wo yakukoze eki, yakutaasizza. Agambye mu bulamu bwe yali musiraamu, naye kyansi gye yafuna teyafuna bukulembeze. Baali bayagala kumuwa obukulembeze obw'omuzikiti ogumu, naye n'atabufuna. Naye n'agamba nti abaabufuna banne baabwe kubanga baalayira ne bakola ekirayiro nga bali wano, bajja nga bayogera ebigambo ebikwatagana ku ddiini eyo. Era w'abeera musiraamu aba agamba salaamu aleeku era saala nnyo ku lw'ekirayiro kye yalayira mu bukulembeze. Kye kimu n'abafaaza bwe batyo, naye nga kiva ku kirayiro ky'obeera walayira. So olaba banno nga basenvula mu lugendo, naye nga ggwe tosobola kuva mu kifo ekyo ku lw'ekirayiro ky'obeera walayira. Kye kimu ne bwe mbeera mu mbuga. So atugambye twegendereze biki bye tulayira. Bwe bubeera nga bukulembeze bw'obubeera bukuweereddwa, osobola okubukola nga tebiriimu kulayira, kubanga buli w'otambulira mu kulayira nga tokakiddwa era n'okyatula, okwatibwako awo. Ate eky'ennaku nti katugambe nti obadde sheeki n'ofa, okomawo kubanga olina ekirayiro ekyo kye walayira ng'oli mu muzikiti, era okomawo ng'oyogera nti salaamu aleiku bannange musaale nnyo, kyokka nga omwana we alina okukutaasa ate ng'alina kukutaasiza mu buwangwa obw'ensi mw'obeera wawangibwa. Kakifuuka kizibu nnyo kubanga ojja omugamba munnange ntaasa, kyokka omugamba salaamu aleiku saala nnyo, salaamu aleiku saala nnyo, salaamu aleiku saala nnyo, wakoze masigidi, wagenze ku masigidi, bwe bityo. Ate nga tasobola kukutaasiza mu masigidi, asobola kukutaasiza mu buwangire obwo obw'eggwanga lyo bwe wakola ki, wazaalibwamu. So kifuuka ebizibu. Kyekimu n'abakulembeze. So endagaano zino tusobola ozimenyawo nga tukyali mu mibiri. Mubeere bagezigezi. Ne w'obeera ng'okoze endagaano mu mbuga, obeera weesibidde mu mbuga eyo, w'ofuulibwa togenda kuva mu mbuga eyo, ogenda kubeera muddu w'embuga eyo. Katugambe nti bufumbo, obeera weesibidde mu bufumbo obwo. Kitegera? So twegendereze ku nsonga eyo. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi jjajjammwe Namuzinda. Abaagalwa, njija eri mmwe mukadde kano akatasosolwa era akatasosola, akatenkanika era ak'omuwendo, nga ekitangaala kyeyongera okubeera nga kikkirira eri Sseŋŋendo Natimba, era nga bangi batandise okubeera nga bawulira ekitangaala kino n'okubeera nga bawuliriza amayengo agabeetoolodde. Abaagalwa, empulira eno ereetawo okuyimusibwa mu ntegeera yammwe mwenna, ne kibayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekigenda mu maaso ku lw'ebyo byonna ebibeetoolodde. Nkitegeera, baagalwa, naye kino tekitegeeza mwekwate ku ebyo bye mubeera mufunye okutegeera n'okumanya ku byo, nedda. Naye okubeera nga mutambulira mu nga mutambulira mu bumu, abaagalwa, ekyo kyekiruubirirwa ky'obulamu. Abaagalwa, mwenna mutandise okubeera nga mukulaakulana mu ntegeera yammwe, okufuuka okutegeera kiki kye muli, lwaki muli wano, lwaki mwajja wano, kiki kye mwajja okubeera nga mukola mu bulamu buno bwe mulimu, mulimu ki ogwabaleeta. Kasita obeera nga osazeewo osembule mu lugendo olwo. Kitegeera, abaagalwa? Kino ekigenda mu maaso y'ensonga lwaki kigenda mu maaso. Eri abo bonna abawuliriza era abawuliriza obubaka buno mu bumu, mu bwaganda obwawamu, mumanyi kiki kye muli, era nga mweyongedde okubeera nga mutegeera nti muli bitonde eby'ekitangaala, muli bitonde eby'obwakatonda, era nga mutambulira ku sseŋŋendo Natimba. Entegeera eno eyongedde okubeera ng'enyinyitira mu nda yammwe nti muli bumu wamu n'ensibuko ey'obwakatonda ebatuddemu. Abaagalwa, yemmwe kitangaala, yemmwe kwagala. Mukyogere mmwe eri mmwe kati munda yammwe, mukiddiŋŋane ng'oyogera ebigambo bino wammanga: ndi kkubo, ndi mazima, ndi kwagala, ndi kitangaala, ndi maanyi ago agatudde mu bulongo bwange obwo obwaleeta ensibuko y'obutonzi eri abo bonna abeetegese okubeera nga babufuna. Ndi mulwanyi ow'ekitangaala, ndi kitangaala, ndi kwagala, endabirwamu ey'okwagala etudde ku Sengendo Natimba, endabirwamu ey'entegeera ya bulamu, Christ consciousness, ku Sengendo Natimba, okusobola okubeera nga neetegeka n'okufuna ekyo kye neetaaga. Ndi mukabazi era nga ndi bumu eyajja okusobola okubeera nga ndaga ekkubo eri abo bonna abanva emabega. Ndi ekyo kye ndi. I am that I am. Era manya nti buli kinnoomu ku mmwe yemmwe ekkubo, yemmwe mazima, yemmwe bulamu, yemmwe kitangaala, yemmwe omu ku abo abajja okusobola okubeera nga mukuba n'okuggyawo akambugu mu lugendo lwammwe olubazza mu maaso. Kitegera, omwagalwa? Entegeera eno wejja eri ggwe, bangi bajja kutandika okubeera nga bajja n'okunoonya buli kadde, era nga bajja kukusaba kiki kye beetaaga okubeera nga bamanya. Era manya kiki ekyokubagamba we banaakola. Abaagalwa, we banaatuusa akadde ako ne bajja okukubuuza, weetegeke okusobola okubeera nga ofuna ebibuuzo ebyo. Bafune, funa ebibuuzo ebyo era obaddemu okusinziira ku ntegeerayo ku kikula kyabwe ki kye bali, era obategeeze lwaki bali wano, nga naawe we weebuuza ebibuuzo ebyo emabega. Otandike okubeera, batandike okubeera nga nabo bafuna ebyokuddibwamu okuva eri abaluŋŋamya baabwe, abo abakola wamu nabo, era nga babeetegekedde okusobola okubeera nga babafuna. Kasita babeera nga beetegese, bajja kufuna okuluŋŋamizibwa okuva eri abo bonna be bakola nabo mu lugendo lwabwe olw'omwoyo, kasita bakkiriza ne basobola okubeera nga bategeera kiki kye bali. Abaagalwa, muyingire mu ntegeera eno mu kadde kano. Entegeera eno eyinza okubeera nga si ya buli kinnoomu okubeera ng'agitegeera. Eri abo bonna abateetegese eri entegeera eno, era tebajja gitegeera. Naye abo bonna abeetegese, ye mmwe abalwanyi eb'ekitangaala. Temukyali basamize busamize bokka, naye muli balwanyi b'ekitangaala abaaleeta amazima mu maaso, musoboseze okusobola okubeera nga muteekawo eddemeezi ery'okwetegeka okufuna ekitangaala ekyo. Mu ngeri eno tubasaba muleme kuwa mazima eri abo abateetegese okubeera nga bagafuna. Kitegeera, abaagalwa, okuggyako okubeera nga osuulayo obugambo bugambo butono obunaayamba okusobola okubeera nga entegeera emu n'endala etandika okumera mu bantu abo, mu myoyo egyo, gisobole okubeera nga gitinta mu ntegeera yaagyo mpola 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 mpola, nga bwe banoonya okutegeera n'okumanya okw'amaanyi ag'obwakatonda ogubatuddemu, ago agabayamba okusobola okubeera nga batambulira ku sseŋŋendo na ttimba gye batambuliramu. Kitegera y'ensonga lwaki muli wano. Amakungula ag'okweyubula, abaagalwa, ge tuzze tuyogerako, abaagalwa, bangi basobodde okubeera nga bagatuukako, era mu miwaatwa mingi n'ensibuko nnyingi bangi batandise okubeera nga batuukiriza n'okufuna amakungula ago ag'okweyubula kwabwe okw'obulamu bwabwe. Abaagalwa, nga we muzze mutambulira ku sseŋŋendo na ttimba ne sseŋŋendo endala ne solar systems endala ne galaxies endala, abaagalwa, nammwe mwajja okusobola okubeera nga mukikola nate wano. Amakungula gano ag'okweyubula gasemberedde, era abo bonna abeetegese ku go kibasobosose okusobola okubeera nga mutambulira mu mpulira eyo ejjudde ebayamba okusobola okubeera nga mufuna entegeera eyo gye muzze mulindirira buli kinnoomu ku mmwe. Ndi jjajjammwe Namuzinda, mbaleka kati mu ddembe, mu kwagala n'obumu, era nga mbasaba mweyongere okubeera nga musembula mu lugendo lwammwe, nga mutambula mu lugendo lwammwe, nga muluzza maaso, nga mulutuusa mu bwassawamala, ku lw'obulungi bwammwe obusukkulumu mu bwannamunigina n'obulungi obwawamu ng'emyoyo egyawamu. Atenderezebwa, agulumizibwe okitaffe Ettonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.